olwaleero ku musomo gwaffe gwe tutambuza ogw'okwetukuza omulundi oguyise twalaba tafhiri okutukuza jildu eddiba jildu lmaitat eddiba ly'ensolo efudde yokka bidibaaghi nga tuli omukulinnyika oba okulikyusa kkala oba mu kubeera nga libeera preserved. Ne tulaba tafhiri al-ardi min al-bawli okubeera nga okutukuza ettaka nga omuntu akuseewo omusulo n'ebirala ebiringa ebyo. Olwaleero tugenda kulaba tatuhiri al-bikiri au saman abaayi oluzzi oba omuzigo idha wakati fiha an-najasa singa kubeera mubuddemu ennagisi nga oluzzi luguddemu ennagisi singa oluzzi lugwamu embizzi oba embwa oba omuzigo singa gugwamu ekintu ekinagisifu kyonna ng'emmese kubanga emmese mina najasat emmese tekkirizibwa kuliibwa kubanga eri mu najasat singa bigwa mu muzigo oba mu luzzi obange no tulutukuza tutya. Ekisooka tulutukuza binazahi wa izalati najis okubeera nga binazahi okubeera nga tujjawo ennagisi eyo nga tugijjamu n'okugijjirawo ddala wama hawlahu n'ebiba byetooloddaawo ennagisi eyo weebadde nawo ne tuyonjawo ne tubeera nga tubijjawo wayabuka saa'irihi fahira then ebiba bisigaddewo obuzibu oguba gusigadde oba amazzi agaba gasigaddemu mwana watugabira matukuvu kulwa hadisi eya ibn abbas radiyallahu anhu nga hadisi eyo eri mu bukhari yagamba ati nusuila anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam mazumbaka wa allah sallallahu alayhi wasallam suila an fa'arat yabuuzibwa ku mmese saqafat fi saman ng'emmese yegudde mu muzigo yabuuzibwa abaye ya rasulallah emmese singa egwa mu muzigo omuzigo ogwo tuguyiwa kubanga emmese nagisifu faqala nabbi n'agamba nti nno alquha wama hawlaha mugikwate mugijjemu naawe wama hawlaha naawe weegudde weba esaanuuse akeeto awo omuzigo gwetooloddawo weebadde naga nti nno faturahuhu mubeere nga mubisuula bwe guba muzigo jjamu emmese eyo oseneko n'omuzigo awo weebadde emmese weegudde obisuule yagaa nti nno wakuluusa manukum oluvannyuma muli omuzigo gwammwe temuguyiwa. Wakadhalika oluzzi nalwo singa lugwamu embwa mukwate muggyemu embwa eyo musene mukkole ku mazzi then oluvannyuma mukozese oluzzi olwo temulugala bugazi oba luguddemu mbizzi wabula abamanyi bagamba nti singa embwa eyo egwamu n'evunda nebeera nga akola ki awo bagamba nti bwemuba musobola okubeera nga musenamu amazzi ago gonna mugaseneemu muddemu amazzi amaki mugijjeemu musenemu amazzi ago kubanga n'amazzi gennyini gagenda kuba gakola ki gagenda kuba gawonya eyo keesi ndala. Naye bwe kiba kyakulya kino emmese egudde mu muzigo ate enva singa omwana afuka mu ki singa omwana afuka mu nva nti nno omusulo guno gwo mazzi bwe geetabula n'obuva buno obutono nga bwe tubufumba ati enva ezo zonna ziba ziguuse mu ki musulo. Togamba bantu nti gwalabye ng'olugero lw'Abaganda gwalabye tolya waba nno balye gwe tolya tolemesa bantu nva. Enva ezo bagambe nti ebinyeebwa bino omwana abifuseemu obeere nga byonna okola ki kubanga ebyo byonna engejje ziri nti enva zo zibeera ntono ate n'omusulo mazzi omuntu bw'afuka mu nva ezo gwe masala byamu ekifaananyi ng'omwana afuse mu ntaka muli ennyama nga entamu ezaffe eza bulijjo wano nga bwe tukola ki ennyama eyo yonna eba efuuse ki kuba omusulo gwetabula n'essupu. Naye ye omuganda akugamba nti tolemesa bantu mmere gwe tolya naye banno bawe bo bakole ki baba batalabe balye. Omusiraamu taliisa munne nagisi ng'akitegedde kiki ng'akitegedde eki nno nagisi. Naye bw'ebeera mmese eyo yo omubaka sa sallama yatugamba nti mugijjeemu museneko ne ku muzigo awo weebadde then mubisuule oluvannyuma muli omuki
tugenda kusinamu tutya omusulo kuko tetulina we tugenda kukola ki kati eno kiyaasi y'emmese tusobola kukola ku kintu ng'omusulo naye esobola okukola ku kintu ekirala ekisobola okutoolwamu singa kibeeranga ki singa kibeeranga najisi wallahu a'lam. Naam, ensonga endala hal yata'ayyan abayi kyeyawulira hal yata'ayyanu alma kyamazzi gegeeyawulidde liizaalati najasati gegokka agayina okugjawo ennagisi abayi okuyonja oba okweyonja okwejjako ennagisi n'obukyafu abayi kyeyawulidde ku mazzi omuntu alina kukozesa amazzi gokka am yajuuzu oba kikkirizibwa izaalatuhu okugjawo ennagisi bigayirihi min almaiati wa gayirihi okubeera nga tugjawo ennagisi n'ekintu ekirala kikozesebwa gayinza okuba gayinza obutaba mazzi giyinza okuba ettaka gayinza okuba emayija giyinza okuba ekikoola oba ekipapula oba n'ebirala ebiringa ebyo. abamanyi ikhtalafa alulama fi hadhihi almas'ala ala qawlaini mashhuraini abamanyi bayawukana ku masala ago ebigambo bibiri ebimanyikiddwa obuki ebimanyikiddwa ennyo. ekigambo ekisooka bagamba nti abasooka bagamba yashtaritu lma omuntu yashtaritu lmau liizalati najasa akakwakkulizo k'okugjawo ennagisi galina kuba mazzi kyamazzi kakwakkulizo ku kugjawo ennagisi wala tasuffu bigayirihi illa bidalil bagamba nti wala tasuffu era tekikkirizibwa si kituufu bigayirihi kubeera nti ojjawo ennagisi n'ekintu ekirala illa bidalil okuleka ng'oleesa obujulizi obukkiriza okugjawo ennagisi n'ekintu ekirala. ekyo nno kyekigambo ekimanyikiddwa mu mazibu ga maliki ne ahmada ne mazibu ga shafiri amapya agatali amakadde ne sheekh shaukani naye ekigambo ekyo yakyegattako mu kitabo kyekimu n'abalala abamugomerera. obujulizi bwabwe abagamba ekyo bwe bawa bwe bujulizi etteeka lya Allah subhanahu wa ta'ala eriri mu surati al-anfal aya y'ekumi nga Allah subhanahu wa ta'ala agati nno وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به الله قال وينزل عليكم الله يرسز الله يستجمل من السماء ماء أو كبا مقولوا الله يستمز وكبا مقولوا ليطهركم به مصبولو كويتو كوزانكو أمزاكو nibaga nti obujulizi obulaga nti n'okwetukuza n'amazzi oba amazzi kakwakkuliza okukugjawo ki ennagisi n'obujulizi obulala obulaga obutukuvu bw'amazzi oba okwetukuza n'amazzi. ekyokubiri ne bagamba nti nno amuru nabbi sallama n'ekiragiro kya nabbi bisabbi lma ekyokuyiwa amazzi ala bawuli l arabi ku musulo gw'omunnamalungu eyafuka mu muzikiti ne bagamba nti obwo nabwo bujulizi obulaga nti nno singa amazzi gaali tegatukuza nabbi yandibagambye singa tekaali kakwakuza nabbi yandibagambye bagulekewo gukale naye nabbi yabagamba nti nno mukwate amazzi mubeere nga muyiwawo. ne bagamba nti ekiragiro kya nabbi ekyo wal amuru lilwujubi ekiragiro ekyo kyali kitegeeza bwakiteeka fala yajjiu fi izalati najasa gayiri lma yagamba nti eno omuntu bo nga bagamba nti nno tewaliwo omuntu kyateekeddwa kukozesa okugjawo ennagisi yonna okuleka alina kukozesa ki okuleka olina kukozesa amazzi. aya eyeesembesebwa bagamba nti nno amazzi kakwakkuliza okukugjawo ennagisi era omuntu akkirizibwa kugjawo ennagisi na kintu kyakyo n'ekitali mazzi. beesembesa aya eri mu surati al-anfal aya ey'ekumi. naam Allah agamba nti nno وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به الله كما تنو الله يرسز عليكم يستجمل من السماء ماء أمزكم بمقولوا ليطهركم به مستغلق بيراغا mwetukuzanako amazzaako. eyo aya ibesebesa tugaate obujuzi obwokubiri amuru nabii ekiragiro kya nabbi sallallahu alaihi wasallama kyeyalagira okuyiwa munnamalungu waafuse amazzi. tebagaa ti singa nabbi sallallahu alaihi wasallama kyekyali kakwakkulizo teyandi balagidde kuyiwawo ki kuyiwawo mazzi. ekyokusatu
ne bagamba ati amuru nabi sallama ekiragiro kya nabbi mu hadisi ya abi Sa'laba eya abi Sa'laba bwe yamulagira ligusli aniyat ahli alkitabi bilma'i Sa'laba bwe babuuza nabbi sallama nti tulina abantu baffe abatali basiraamu ebyombo byabwe bwe tugendayo ate batuwa tubiriiremu nabbi n'agamba tukole kitya nabbi n'abagaa nti mubyoze n'amazzi mubeere nga mukola ki mubeere nga mubiriramu hadisi eyo ya abi Sa'laba ne bagamba nti nno eyo nayo obujulizi nti nabbi sallama ebyombo ebyo yabalagira kubitukuza n'amazzi nabo ne babulabanga obujulizi obulaga nti amazzi mwana watuka kwa kulizo mu kutukuza ennagisi oba mu kuggyawo ennagisi ate Shawkani yagamba nti nno almau amazzi huwa al aslu fi tatuhiri najasati amazzi kyekikolo mu kutukuza ennagisi liwasafi sharidi lahu lwa Allah subhanahu wa ta'ala okubanga yagatonda bikawunihi fahura nga yagatenda n'ekitende ekyobutukuvu gonga gwo yagati fala ya'dilu ila ghayrihi yagati teriyo omutakirizibwa kujjawo nagisi nakitol mazzi illa idha thabata dhalika an sharidi okulikanga wazzeewo obujulizi era okuva eri Allah n'omubaka we nga batulagira okujjawo ennagisi n'ekitali mazzi naye ekitali ekyo nti ennagisi eteekeddwa kubaawo mazzi eteekeddwa kubaawo naki eteekeddwa kubaawo na mazzi naam kyekigambo ekisooka ekigambo ekyokubiri oba ekigambo ekyokubiri kyekigambo eky'abantu abagamba nti nno yajzi'u tathiri bikulli ma yaziru najasa omuntu asobola okwetukuza n'ekintu kyonna ekisobola okugjawo ennagisi wala yashtaritu lma era amazzi si kakwakulizo oba omuntu tekiri kakwakulizo kyomuntu ateekeddwa okugjawo ennagisi amazzi si kakwakulizo ku kugjawo ki ennagisi ago nno ge mazhebu ga abi hanifa imamu abi hanifa era waliwo n'ekigambo ekirala maliki naye yakyogerako mu ndowooza mu bigambo ebyasooka ne ahmada naye walqawlu lqadimu lishafi kyaliko oluvannyuma n'akyuka nadda ku kidde ekigaa kya ennagisi evaawo n'amazzi gokka wa ibuni hazam naye agamba nti nno awo omuntu asobola okugjawo ennagisi n'ekitali mazzi ne sheikhu lislaamu ibuni taimiya naye agamba nti omuntu osobola okugjawo ennagisi n'agatali mazzi ewatukulira ddala wakadhalika al-allamatu ibn Uthaymeen ne sheikh ibn Uthaymeen naye agamba nti amazzi si kakwakulizo mu kugjawo ennagisi era nga omumanyi abamanyi abamu bakitwalanga tarujih ne bagamba nti nno huwa rajih bo nga balaba nti nno mwana wattu kyekisemberedde kyekisingako okubeera ekyanjulukufu era kyekisemberedde okubeera nga kyekisingako okuba nga kituufu olw'obujulizi nabo bwe bakola ki bwe baleeta obusooka baga nti anna kaunu lma ne baga nti nno amazzi go gennyini tahuru matukuvu tahiran wa mutahira amazzi go gennyini matukuvu gatukuza era geetukuzibwa nago amazzi tahuru tahiran mutahira matukuvu gatukuza gasobola okutukuza yaani amazzi bwegaba matukuvu kitegeeza gasobola okutukuza ekirala okubanga go matukuvu era nga gasobola okutukuza ekirala la yamnau min kauni ghayrihi mutahira kadhalika kyate tekigaana kintu kirala era ekitali mazzi kubeera nga kitukuza gobaga nti olw'okuba amazzi matukuvu gatukuza ate tekigaana kintu kirala kubeera nti nakyo kisobola okubeera nga kikola ki kubeera nga kitukuza kubanga qaida egamba inna adamu sababi almuayyan la yaqtadi intifai almusabbabi almuayyan nti nno okubeera nge adamu sababu almuayyan okugaana kw'ensonga emu la yaqtadi intifai almusabbabi almuayyan ate tekugaana kugasa oba tekugaana mugaso gwa kintu kirala tekigaana mugaso gwa kintu kiki gwa kintu kirala sawa akaana dalila kabubeere bujulizi au ghairu dalili oba obutali buki oba obutali bujulizi ko qaida eyo ndowooza eyo qaida eyinza okuwaavwamu singa tugezaako
okubeera nga tuginnyonnyola katulabeko katono nnyo biidhinillahi taala ku kaida eyo. Sheikhu Uthaymin bwe yali ayogera ku kaida eyo yagamba ati nno rahimahullah ng'ayogera ku kigambo kya Abu Hanifa yagamba ati nno wa dhahaba Abu Hanifa rahimahullah ila anna ash-shamsa tutahhiru, yagamba nti enjuba esobola okubeera ng'etukuza tutahhiru mutanajjis, esobola okubeera ng'etukuza mutanajjiso oba tutahhiru mutanajjis, esobola okubeera ng'etukuza ekintu ekikyafuwadde idha zaala atharu najasa, singa obuufu bw'ennagisi buvaawo. Amakulu nti singa omuntu aba afuse waafuse enjuba n'eyaka omusulo gwo ne gukala wabeera watukudde, ne bwe tuba tetuyiyeewo ki, ne bwe tuba tetuyiyeewo mazzi, tewabeera nga watukudde singa atharu y'ennagisi evaawo. Wa anna ayinu najasa idha zaalat bi ayyi mazil tahura au tahura almahallu, yagamba nti singa ayinu najasa, kyebayita ayinu najasa yennagisi eyo yennyini, bwe kuba omusulo gwo gwennyini, bw'eba epitambi yo yennyini. Amakulu ekintu kyonna ayinu najasa singa evaawo n'ekintu kyonna nebeera ng'evuddewo ennagisi eyo ng'evuddewo n'ekintu kyonna ekitali mazzi, wabeera wakoze eki bi ayyi mazil tahura almahallu, ekifo ekyo kiba kitukudde. Oba wabeera wakoze eki singa atharu y'ennagisi eba ekoze eki, ebeera evuddewo. Kale istinja wal istijmal, ky'omuntu singa asitanja n'akozesa kutoyira ekipepa atharu y'ennagisi eri n'evaawo abeera atukudde. Ne bw'aba batakozesezza aki mazzi, sibagambye nti temukozesa mazzi nga mugenda wa nga mugenda emmanju. Ne bagamba nti hadha huwa assawaabu, ekyo nno kye kituufu ku lw'ensonga zebakola ki zebaawa. Ensonga esooka bagamba nti anna najasa, ennagisi mazima ennagisi eyo ayinu khabisa, yo yennyini yebeera embi, najasatuha bizatiha, ayinu khabisa najasatuha bizatiha, yo yennyini obukyafu obwo bwennyini bwe bubeera obubi. Amakulu ayinu najasa yebeera embi yennyini, bizatiha bwebeera bitambi yo yennyini yebeera embi, yebeera ennagisi okuba musulo gwo gwennyini bwe gubeera ki. Fa idha zalat aada shay'un ila taharatihi, nti ate singa ayinu eyo evaawo mwana wattu ekintu kiddayo ku butukuvu bwakyo. Masalan, ekyokulabirako, omuntu abambala engoye enkadde osobola okugula olugoye olukadde. Obusiraamu shari ategama nti olugoye lusooka olutwala olwozi olufunyise wuzi okulwambala. Nti oluwaddemba okugula olugoye muowino n'olwambalirawo n'olusaaliramu. Ebbanga lyobanga tolulabyeku atharu y'ennagisi, kyabaayo olugoye olumanya yali mumanyi nti tubaddemu ennagisi kyaffe tetulabyeku atharu yaki y'ennagisi. Nti ayinu najisi au ayinu najasa, yo yennyini ennagisi idha zaala singa evaawo atharu yaayo mwana wattu ekintu ekyo kiddayo ekisigala ku ki, ekisigala ku butukuvu bwakyo. Ekyokubiri, anna izalatu najasa okuggibwawo kw'ennagisi oba okubaawo kw'ennagisi laysat min baabi al-ma'mul bal min baabi ijtinabu al-mahdhur, fa idha hasala bi ayyi sabab kana thabata al-hukm. Okuggibwawo kw'ennagisi